teria asanyukira mu nguudo mbi ne government sigamba nti nno esolozo omusolo mu binnya bino era ekola ekisoboka okubirongoosa oli okulowooza nti nno gavumenti efunamu mu nguudo embi nakyo kiba kya bwewusa olunaku lweggulo bannabyabufuzi mu bibiina ebiri ku ludda oluvuganya gavumenti omwabadde UPC, NUPU, FDC, JEMA, DP n'ebirala balangiridde okwekalakaasa sinziggo era nti bakulaga byonna Pulezidenti Museveni byazaakola nga binyigiriza bannayuganda wano kuba kumamu muliro kwekalakaasa tuli wano sebe mulaba hozi ngo mukufa bude na Byeganye tuli wano ba kumamu muliro kwechanga kwekalakaasa mu mateeka bategezeza ngo kwekalakaasa kuno babagenda okutandika ku bbalaza ya sabbiiti ejja ng'olunaku olw'enkya bateeseteese okusimba ebitooke mu buli kinnya ekiri mu Kampala obuga nti ku lwokuna bannange buli wali ekinnya simbawo kyosimbawo Nekwanga lyonna gwe simba naye okusingira ddala mu kibuga wa Kampala. Olwaleero mu lukungana lwa bannamawulire ku kitebe kyabwe kya Uganda House wano mu Kampala, ekibiina kya UPC kyegaanye eby'okwetaba mu kwekalakaasa okw'engeri yonna. UPC ekola ya UPC tetufunako obuwandiike bwonna obutuyita mu kutondawo omukago oyise gwa initiative forces of change. Terufuna ngo uwandike bwonna obutuyita mu mbeera ng'ekwetabamu. So if we are going to want to do it, we are to turn down. So they took it part of that process to increase growth. So for UPC, they took it part of that front. Akolango wa mawulire mu kibiina kino Faizo Muzeyi agambye nti aba UPC abeetabe mu lukungaana lw'eggulo e Katonga siba memba mu kibiina kyabwe ono agambye nti aba UPC balina enteekateeka zaabwe ez'okutalaaga eggwanga wabula nga si byakwekalakaasa nga bwe byogera aba United Forces of Change. Ayozayozeza n'eggwanga olw'okutuuka ku kkula erikyaza abakulembeze b'amawanga agasoba mu 10 agali mu mukago gwa Nnaamu. Ekibiina twagala okutegeeza eggwanga nti wadde processes zonna zonna ziba tezigenda maaso naye Uganda ng'ensi ekyaziza ogw'omukisa gwa maanyi wadde wabaddewo ebirumira eby'enjawulo era nga tuzze tubyogerako naye mu ngeri emu omubaka wa Pulezidenti e Lubaga Anderson Burora alabudde ab'oludda oluvuganya gavumenti obutabaako kikolwa kya ffujjo kyonna kye beetabamu nga bwe bateeseteese. Agala okusaba abateekateeka ne be bateekateeka okuteeka ebintu ebyo mu ndowooza ne mu nkola nti nno tekyandibadde kirungi nga tuyina abakulembeze b'amawanga n'abakulembeze abalala okubanga ate twenyigira mu nteekateeka ate zitaataaganya enkola eyo. Mu kino Bulola agambye nti aneesobolayo okwetaba mu bikolwa eby'okwekalakaasa anejjusanga yekka. Era twagala okubasaba nti ebikolwa bwe bityo bikome mu bigambo tebabiteeka mu nkola kubanga tebijja kuweebwa mukisa kuteekebwa mu nkola. Asabye bannansi okugumira byonna ebiriwo kubanga byakaseera buseera nti singa abagenyi bano kubaako afuna obuzibu obw'engeri yonna Uganda ebeeruguddemu. Kikubemu ekifaananyi nga mu bulagajjafu bwaffe waliwo president oba omukulembeze yenna atuusibbwako obulabe tusobola kukinyonyola kitya mu nsi yonna tuddamu tutya okufuna credibility tuddamu tutya okufuna security assurance y'abalala tuddamu tutya okunyonyola nti tusobola okukuuma abantu abavudde abantu wonna okujja mu ggwanga ne baddayo nga bayina nga bwe bazze so newankubadde abantu baanyigirizibwa waliwo ebituleetera oluusi okukyusa mu nkola etali ya bulijjo. Olukungaana lwa Nnaamu lukomekereza ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi guno Peter Wandeme yabaddeyo ku lwa Delta TV ya Masukkulumu.